minshaitani raim bisimillahi rrahmaani rrahim alhamdulillahi rabi lalamin wasallah ala muhammadi wa alihi tayibina altahirin assalaamu alaikum warahmatu llahi wabarakatu omugandangeowekitiibwa wano uh, onambuuziza nti omuntu wofa nga obadde oyagala abantu bengi bya nabbi muhammadi saaalaihiwaalihi wasallama katonda kuwaki onfuna burungi nga tetunaba ku kiddamu twagamba nti abashiia be bagoberera abantu benju ya nabi muhammad sawai wasalama ekiramu kya nabi muhammad wwa namsaymusl pegi 238ne ahdisi endala ezimusayitrm nebitabo ebirala ero netugamba nokugamba nti ekigambo shiia kitegeeza kiina amakulu ga mirundi ebbiri kinza okutegeeza omugoberezi agoberere ekibinja nga kirungi nfuna bulungi kati nga laba nti nabnwa kati nga woolaba nti nabbi iburahimu alhwasalam yali mu shia mugoberezi wa nabi nuhu alahisla wasalamu nga wolaba nti nabi iburahimalwasam yali mugoberezi wa nabbi oba mu shiia wa nabi nuhu8 netgamba nti ekigambo shia kiyinza okutegeeza ebibinja nga bicafu nfuna bulungi nga buli kibinja kitugumbula kinakyo katinga bino bidaishi naabalala ebitwabiraba bulungi must anam ya agamuano wono nsanzewo hadihadits fahuras owekitibwa amanyikidwa mu bagala baffe abasuni awandika zitafasiri nyingi nfuna bulungi ebitabayina bingi ebya tawhid ebyamateka nebirala wabanga anyonyola 23ya 23 st shura ne aya 57 frkan egamba nti mutekeddwe okubera nga mufuna ekubo sabir limwekwatako agamba nti sabir be bantu benjuinabi muhammad wwmugandawaffe funa bulungi muganda waffe musunni wabanga nyunyola eyo aya kati ngatafsil al abir27pegi 165 pegi 16aa ne tafsil tabari onfuna bulungi ibuni jaril atabari nga nyola, aya 23shura bagamba wewe kwa ku bantu benju yanabi muhammad sallallahu alayhi wa alihi sawwasalama ofuna bino wa manga. ba reporting hadise hadith. Mfuna e reporting bwa ibuni abbas nti nabi muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wa bulonji, wa alayhi wa alihi ya gamba. Mfuna ofuna bulungi hadisi bagamba nti nabi muhammad slwa wasalama yagamba hadisi zonna ntuufu nti mani mata hubbi ali muhammad mata shahida wofa ngaoyagala abantu benju nabi nabbi muhammadi ngaobagoberera kuba twagamba nti okwagala kugenda nabikolwa sisingawo nagamba nti oyagala mukyalawo naye nga wakugamba nti ngulirayo kino ngaolina sente tomuguliraeyo tebera love kye njagalawo okwagala omukwano gugenda nabikolwa onfuna bulungi agamba nti nolwekyo wofa nga oyagala abantu bengi ya nnabi muhammadi saaalaihwaalihi wasallama katonda beyatukuzanga tebasobya tebakola amazambi mslazabu ya ssat katonda yafula okubaagala nokubagobereranga teka oyagala toyagala agamba nti maatashahida ofa nga oli mu julizi enfi esinga okubeira ennungi wa allah subuhanahu wa taala kwekufa nga oli mu julizi beimaamu bonna mubaraba abasiki abanabi muhammad salaalaih wa lihi wasallama beimaamu ari abarabi bobusiraamu bbatiramu masijida kufa beimaamu hasani bamaawia babawa obutwa imaamu lhusaini muraba bayazidi abarae bobusiraamu babatira e karubala nfuna burungi nolwekyo yenfe ecyasinzi era ni bannabi abenjawulo banabi ba zakariya banabi yahaya ne bannabi endala bavam wla subhanahu wa taala imrana nwetwlaaimranyanaamaaakwaya 17 yenfa ecyasinze okuberanga nungi agenda amasa gamanti arawamani mataarahubi ali muhammadi matamagufura lahu ofa ofa n obaddyagala abantu sallallahu alayhi wa ali wasallam ofa nga agazambi gonna katonda agakusasidde ate nagafura birungi ngawetwalaba mut fkanyausamsat nhu awa rbyokusasiragazamubigo funaunokutonyesa enkuba nakusasira nakuwa ezadde eddunji nakuwa rzknakwaa rzik nakuwa jana ezokunsi nekujana ezonakulwenkome ezijudde emiga mustnhu ayakumipaka kukumi nabbiri agamba nt yeyongeo amba n alawaman matarahubi ali muhammad matataiba wofang obadde ooyagala era nga ogoberera abantu benju bya nabi muhammad alhwaalihi wasallama ngabaganda bafe wa abashiia ithna ashara webagoberera abantu benju bya nabi muhammad nobulami bwa nabi muhammad wa alihi wasallama mata taiba ofanga katonda akiriza okwetondako ofuna bulungi nagenda mamaaso nti alawamani mata ala hubbi ali muhammad mata muminan mustakmira al iman ofanga imaani yo nzijuvu

agenda mumaaso era wantu toabawona ayati nyingi nti katonda era ayogeramust lfagil a 2eapaka kwaya nti rgl rabi kiraia tbaria waliwo bantu nga badayo ngatbalikure funa bulngi nmujana tibagisangamu buzibu hadisera egenda maso gambana katonda akwaniriza mujjana oyanirizibwa mujjana ngaomugole wayaniriza munne kunaku nga ezahane mun nenaku endala ofuna bulungi ebyo byonna bitibwa bakwagala abantu banjuya nabi muhammad wwaam futi halahu fi cabrihi babani ilal janna emiryango gejana gitandikiramu kabuli okwegulawo paka kulunaku lwenkomerero twagamba nokugamba nti bantu benjuya nabi muhammad oyinza ogamba nti baafa oyogera biki omuntuyinza okgambabotyo twagamba nti olimbye twagamba nti omuntu enawafiiramukubalya allah subuhanahu wa taala abeera awulira buli kimu era katonda amugabirira alimukusanyukamimanya 116a97 hadisi egenda maaso agamba nti mata ala sunati afa ngaali kusunna entuufu sunna ki entufu gyagamba e sunna entuufu gyagamba nti yeyo nabbi gyeyatugamba nti mbaleseemu ebizito bibiri quran nabantu benju yange kuba twagamba nti nebigambo bye sunna nfuna bulungi netweyongerawo nagamba nti ala wamani mata ala abuguvi ari muhammad mata kafira betwala aganda bfe basunni bino woofa nga obadde wacyawa abantu benju bya nabbi muhammad nga tuyagana kubawulizaako ofa ngaoli mujeemu nfuna bulungi nolwekyo tulina okubeera nga twetegereza

ya amu 7 na ne al-Baqara ya 159 nokituna okubeera nga twetegeza abantu be tugoberera banyiza abantu benju ya nabbi muhammad ooba tebabanyiza n'olwkyo mu bufunzi musoma gwaffe nsaba allahu subuhanahu wataala akkirize assalamu alaikum warahmatu llahi wabarakatuhu <toire>